we're not going to be serious. Gentlemen, kasi mo nung jaganda ba? Omuwala ono ng'akola ebintu ebifaanaganako bwe biti okuzinira mu
nti avudde mu bufumbo buno tafumbirwangako abula basajja bamwe basekunga bamudduka naye nga tasobola kutegeera nsonga lwaki abasajja bamuddukako. So ewaabwe tebaamu shapinga, ewaabwe tebaamukuza, tebaamubuulirira ensonga lwaki izo famire zifaanaganako bwe ziti. Famire yonna gy'olabangamu omwana nga yeeyambudde ku internet, omwana nga yeeyisa mu ngeri etategeerekekako, manya nti famire ye ekimanyiiko era manya nti famire eyo si nnungi kulizaamu mwana wo. Togezangako n'ozaala mukazi afaanana bw'ati nga brother, olw'ensonga nti omwana wo obeera omuziise. Olw'ensonga ezo ssatu muganda wange, onzika bwe nkugamba nti bw'obanga odeetinga abakazi ku internet, abakazi bonna ababeera half naked oba mu bifaananyi nga postinga ebifaananyi nga ali half naked, manya nti omukazi oyo tayina buvunaanyizibwa ku mubiri gwe, tayina respect ku mubiri gwe, tayina respect eri muntu yenna ku nsi kuno. Okitegeera? Okusuula omuwala ono tasobola, ne bw'oba ofootya tasobola kubeera na genuine feelings gy'oli. Lwaki? Feelings ze ziri wano ku ssente ze yeetaaga. Era abawala bano ebiseera ebisinga tebatera nnyo okudeetinga bakyali beeyiya. Lwaki? Nti bakyali abeeyiya tebalina kye bavaako, bo baagala love. Okitegedde my brother? So abawala bwe bati ku internet besonyiwa. Ne bw'oba ofunye namba ye nga wamusanze ayambadde decent n'omulaba enkeera nga kusetasa ataddeko ebintu bwe biti, totawaana my brother. Omanyi tetuwulira abavubuka. Naye bw'oba osazeewo date ng'omukazi bw'atyo, by all means okusalawo kuli gy'oli. Okitegeera nose naye nze nkubuulidde. Tudingane mu video enaddako, bampita Alpha. Peace.